amawulire simatuufu ago nga pulezidenti bamutadde ekyo bakikolagezaku kuwuddisa abantu ekituufu kiri nti honorable Kyagulanyi akyali wadde nalufenya era tubadde tugezaako okufuna bintu byagendako ebikekyero kya leero so kimanyikiddwako nti agenda ssula wano kyonna kyonna kye kiri baleke kubawuddisa yes abapoliisi bageza teekawo embeera bafulumya wano emmotoka ne zigenda bagezeeko okuwuddisa abantu nti bali muvuga n'ekituufu akyali munda muno kyonna kyonna kye kiri mwali era naffe tukyaliwo wano tulabe ki ekigenda mu maaso mwami Nubian okutegeeza nsonga lwaki bamusuiza wano olunaku lwaleero ekituufu kiri nti yabadde si wakusula wano naye babadde bamuvuga nga bamutwala Kampala emmotoka za poliisi ze bamutaddemu zombi ne zaabika emipiira bwe kukuba U-turn ne bajja ne bamuteeka wano nti kati maybe embeera yonna yonna kye kiri bamutaddewo bamukomedde wano era ne mu kiseera kino tebanna bamukyajinga tebanna bamugamba nti oba yazizza musango guno oba guli naye bakyamukomedde wano so yeye embeera eriwo saawa zino waliwo essuubi ly'okumuta olunaku lw'enkya tetumanyi kiruubirira kyabwe It is the final channel B in the know amawulire ge tulinayo essaawa eno waliwo emmotoka ebadde etambula ng'eraga mbu nno Bobi Wine ayinza okuba nga addizibwa mu maka ge e Magere oluvannyuma olunaku olwaleero okukwatibwa ng'ali e Luwuuka gy'abadde agenze okutandikira lwaleze nga bagamba tagoberera mateeka ga ssennyiga omukambwe minisitule ge yayisa akacanka lino kabadde kangi nnyo mu kibuga abamu bafudde waliwo omukyala abadde atambuza emmere waliwo abafudde mu akeedi waliwo emmotoka eya NRM ebadde branded NRM etomedde omukyala okugulu naye ate w'otunula ka video kalaga nti nno omusajja mukulu ono naye oba mukazi mukulu agibaddemu abadde naye addusa bulamu ng'ekibuga kitabuse nga mayinja oba ki waliwo ekimugoba so emmotoka n'emulemerera n'emukoona mukazi watu abadde atundira ku kkubo kibi kibi naye eyo si Uganda gye twetaaga okulaba ekisinza oleeta obuzibu kwe kubeera ng'ate waliwo bo aba NRM abakyakuba rale waliwo akatambi ako kenkuteereddeyo oyo minisita Nakiwala Kiyingi era n'akayimba mukawulira muzeeyi muzeeyi ekikulaga nti kampeyini newe mba sikataddeeyo Nakiwala Kiyingi tabeerangako wa NRM okugyako mu kisanja kino yali wa DP naye oba omulaba mu katambi ng'abantu bangi we batyo naye ng'ate awo wo poliisi tesobola kulabawo ssennyiga omukambwe twebuuza bwebuuza ssennyiga omukambwe abeerawo bo position bebe kuru kusasira fina mugera masanyalaze ba big eye mbateredeyo obutambi obwenjawulo bwe muzze mulaba wano ku final channel mu political update nga bulaga abantu bano nga bakunganya abantu ntaputa ya bebe kuru yabadde egamba mbu ye si candidate yagaba bugabi saati za NRM na masiki ekitegeeza nti newakunganya abantu newakunganya abantu kajibudde kasita ye tali kandidati kitegeeza ssennyiga omukambwe tayinza kukwata bantu watabaawo kandidati w'otunula mu kibuga katugambe mu kikuubo oba mu owino oba mu paaka eyo gye mutambulira mulabanga abantu bangi nkakasa bukakasa ndino waliwo raala ezimu ezitayinza kuweza n'abantu babeera mu kikuubo oba mu kibuga emisana naye awo ssennyiga omukambwe abatakyakwata w'otambula mu akeedi ezisinga ebyokunaaba mu ngalo oba takisi ebyokunaaba mu ngalo kwambala masiki babivaako dda olweggulo batuuza abantu nga takisi w'erina okuba ng'etambula basatu basatu ebya ssennyiga omukambwe byaggwaawo ebya ssennyiga omukambwe byasigala kuba kulembezebwa opposition waliwo olwala ezigenda mu maaso mu kibuga ez'abammeeya ozirabira ddala nga zote zirinaako obuzibu ba MP basobola okukuba kasita babanga bosi bo opposition naye MP no opposition FDC ne People Power we basinze okufuna ku mukka omukambwe okuva mu poliisi ng'ekwasisa amateeka simanyi poliisi bagigamba amateeka gakwata sayidi emu mu nfunda nyingi omukyalo ono Secretary General wa NRM avuddeyo ng'agamba poliisi n'aba NRM bakwate naye tulowooza oba simanyi oba abapoliisi tebakiwulira bulungi oba ffe tutategeera lulimi lwayogera obanga just gaba kaba bakayita ki makweka nsonyi nti nno ye bannaye kinaaba kitya olunaku olwaleero Bobi Wine akwatiddwa okwatibwa kwa Bobi Wine kuleese obujagalalo mu kibuga si mu kibuga Kampala yokka wabula mu buli kibuga Masaka Mukono Jinja
kasese wabo nabantu bekalakasiza tetumanyi kiddako wabula okusabire gwanga lya fe Uganda tumanye nti Katonda atukwatireko Katonda akole ekisinga okuba ekirungi mu gwanga lino atusalirewo kubaka bino byo bisusse okutegeera waliwo ugamba nti sengo b'ebyokulonda bivaawo kubanga buli kulonda abantu bafa abantu neho tandibadde ssenyiga omukambwe okulonda Uganda ko kwafuuka kwe kutyo kwetta kwe kuba masasi wabeerawo ogamba singa oba ensiebeera mu ng'obwakabaka because siwulirangako muntu ng'akomplaininga agagamba kabaka oba aluddeko siwulirangako awakanya bukulembeze bwa chaaki oba bwakabaka wonna wonna so ndowooza Uganda engeri gye tulemeddwa okuteeka demokulasi mu nkola nga bw'alina okubeera nga bwe tumusoma mu bitabo kitegeeza demokulasi egulabika ge twafunamu yono ye tetunaba kumutegeera tetunaba kumutegeera bulungi so ndowooza wandibaddewo tayimu ne bagamba nti nga tukyayigiriza demokulasi katugira tulonda bino ebifo bya wansi okuva ku LC1 paka ku MP awo demokulasi tujja kugira tumuyigiraawo maybe emyaka wegiri weranga ataano ana tujja kuba tuyize engeri gye bakolamu demokulasi ku level ey'obwa president awo nawo tukitandikeko kuba kati pulidde bubi nnyo omukyalo oyo abantu abafiiriddwa obulamu bwabwe mu kintu kye tuyita demokulasi waba demokulasi atwala bulamu ate awo waakiri tumuleke tumanye nti waliwo omufuzi n'abafugwa wabeewo omufuzi n'abafugwa oba omufuzi n'abagoberera simanyi musobola okumpa ku ndowooza yammwe wano ku da final channel mumbulire kiki ekigenda maaso kubanze assessment yange kizibu nnyo simanyi waki waliwo yali aleese ekiteeso okwongezaayo okulonda emyaka ebiri bali ba MP okuva mu Parliament of East Africa nga bagamba engeri gye waliwo ssenyiga omukambwe ate nga tumanyi nti ebyobufuzi bisikika abantu bangi twongezeeyo okulonda emyaka ebiri nga n'ekonome we zitereera kuba sente nnyingi zaagenda nga tezigenze mu kudevelopinga abantu wabula zigenze mu kulwanyisa ssenyiga omukambwe alabika nga atulemeredde okulwanyisa nti kati Katonda yasalawo n'agamba nti kamba taase bwenti ne bwenti ekirungi moto y'ensene eri for God and my country ndowooza Katonda atubeereddemu nnyo ku ssenyiga omukambwe sijja gamba gavumenti nedda aye ndowooza yange ngamba Katonda atutaasizza nnyo olw'ensonga sinalabayo ku ddwaliro lizimbiddwa mu ssenyiga omukambwe ndino erigenda lwanyisa ssenyiga omukambwe abantu abaabeeranga mu kalantiini twawuliranga nga nabo bagamba tuzannya omupiira tukola ki embeera mbi ekitegeeza nti Uganda Katonda yabadde agiwaniridde mu ssenyiga omukambwe era nga moto yaffe weri for God and my country ndowooza ne mu mbeera eno we tulina okugambira for God and our country oba for God and my country kuba kati ebyobufuzi bwe bituuse wano kyo kyennyinza okumanya nti Bobi Wine akwatiddwa leero lwakuŋŋaanya abantu okugyako nga bagamba tewagenda kuddayo kubaayo kampeyini za Bobi Wine bagenda musiba ewakaawe paka January nga 14 awe watajja kuba bantu naye okulowooza nti omuntu bamusibye ate aveeyo kati n'okumuggyayo obujja olunaku lwasooka okufuluma ebweru bajja kuba beekubisaamu emirundi ena oba ebiri oba esatu because bagamba ono atasibiddwa abadde atya afulumya atya so simanyi kye kisolovinze naye engeri gye siri mu gavumenti aba gavumenti bo bayinza okuba balina basudde kikisolovinze naye nze okugyako okuinkurizinga ankiza yate y'abantu n'okubeera nti Bobi Wine sympathy vote emugwiridde nnyo because kati kakasa ne bateekawo okulonda leero nga tubala kalulu obululu obusinga bwa Bobi Wine bujja gendayo I think around 30 okweyongera ku 50% eri ebadde emwagala n'ababadde bagenda okukyuka mu campaign waliwo 30% eyinza omweyongerako oba 70 oba simanyi nakumanya maathi eyinza okugendewa Bobi Wine nga balaba nti mubavuganya president ye yabonaabona nnyo yabonaabonyezebwa ennyo nga bagenzeeyo nakusaasira ne bagamba sikafe kusaasira bagenzeeyo kusaasira bagamba bambi lwaki ono bambi lwaki ono kati simanyi kankuweko wano Nubianiri ayina byayogera ku Bobi Wine ali na Rufenya oba atereddwa simanyi
simanyi kankwea katambi yako olabe ebimu wano newali. It is the final channel unakulale ruba deruzibu nyondo za mna bia stories singanzi koze sogera. Amanyi sirina bulungi olwokuba wano fetuli kumbye no kamocha soti ya gasi obo mufuna direct obo mufuni dadalo okuva ku source wenyizo kugamba era lero okukola kubadde kuyiwawo mubiri. Nengamba abantu wange sijja balekerera naye kuyiwawo mubiri. It is the final channel binde. No, I'm out. Tumanyi chiche baliko naye nga ye aliredi okugoberera chiche bagamba bwe bamutwala mu koti nakyo tujalaba chiche bageza kukola kubanga baloya baffe bagezezaako okufuna access to him bagezeko okumanya lwaki bamukutte naye abasirikale abali wano babagambye kimu bakubiri afande Mwesigwa yes. Afande Mwesigwa ono omwami amukuttewe yakolanga ebikolobero ne Kayihura yes. Bagambye yali nchaji yawa last word wano omulamuzi yenaena lawyer yenaena agala omulaba akubire Mwesigwa essimu okirembereri wano Abantu babadde bangi amawulire gayitingana yeah. Nti President Kyagulanyi Ssentamu yafumitiddwa ekiso kino ekibeera ku mmundu abantu baagala kumanya omukulembeze ali mu mbeera ki yafunye ekisago ekyo oba just badde mawulire agayita ku social media iyo embeera gye baamukuttemu teyabadde nnungi nti aba basirikale babeera bakwata omuntu bamukola ebintu byonna byonna ate n'ekirala baamukutte nga bagobyewo kamera zonna zonna baakubiba namawulire bona ne babagobawo ne baleeta bishildi byabwe ne babika emmotoka so embeera yonna yonna kye babagamba sisobola kikonfaminga naye nga manyi tebamukutte bulungi nga bamujja mmotoka kubanga nabadde emmotoka naye ne bamutwala olwamaze ffe ne batuziyiza kamera zaffe zonna ne baziziyiza ne bamutwala so sisobola bawa mawulire matuufu oba alina ekisago oba talina naye nga zikyemanyi nti tebamukutte bulungi. Those who want to brief them in English, just in a brief way. Ladies and gentlemen, as per now, Honorable Kyagulanyi is still held at Nalufenya Torture Center. So whatever they're trying to do, I can see vehicles coming out, but those are decoys. They're just trying to divert people's minds. The truth is Bobi Wine is still in there and he's still held. He has not been charged yet. He does not know why he's been held there. And at the moment, even our lawyers try to access Nalufenya to try to access their client, and they've been denied access. There is an order here that the only persons who can give them permission to access him, they need to get it from Afande Mwesigwa. So at the moment, we are here and just awaiting what will happen. Okay. Yeah.